Kale, hatuli ku Ugandan lifestyle, mwebali nyo akadde ke mutuwa n'okutugoberera mbeera wa Semane Rose Constructions, yali akuzimba, plani za mayumba, n'ebyefaananyiza ko ng'ebyo, bibangawo okubanga babikolera. Katandike ku mwana mulenzi amanyikiddwa nga Bini Ganta. Finally, oluvannyuma lw'emiwunyo gyonna egibaddewo n'ebiwozibozi ebizenga biyitingana about this young boy amanyikiddwa nga Bini Ganta oba gomuyita Gantok. Ono mukulu alina akagambo kakozesa nti bano abayaayi tubasobola oba bali abayaayi tubasobola bayategeeza bayebaawo. Naye nga Bini Ganta bw'atyo omuwala gwe mulabako oyo gwe tuparadinze Nikki Berry ye girlfriend wa Bini Ganta ali lubuto lwa Bini Ganta era ng'essaawa tumusuubira okuzaala baby boy. Bini Ganta ono emyaka gye gisinga obungi emboozi eraga nti ono ne Nikki Berry babaddewo emyaka 4. Emyaka egyenna gyebabaddewo gy'emyaka almost abantu gye babaddenga boogerera Bini Ganta okubeera boyfriend wa Nina Rose. Most of the times emboozi baddenga ziyitingana ku Bini Ganta nga ziraga nti Bini Ganta ye boyfriend oba ye bba wa Nina, oba okitegeera bulungi nnyo nti ye bba wa Nina. Era nga buli kimu kyonna ensi kyetunuulira bawoza kimu Nina Bini, Nina Bini. Naye finally emboozi ekyuse mu makati wano omuwali yavaayoko n'akleiminga nti yazaala omwana wa Bini Ganta. Mumwajjukira omuwali yali akola ku bbaala n'avaayo ebigambo ne bitabuka awo nnyo. Naye bira biruka nebiggwerera ne tusigaza Bini Ganta currently nga ye kuba Bini Ganta emboozi ayitingana nene ezirako oluvannyuma nti ate omwana teyali uwe kubanga DNA yaki yafulumaga negative. Kati finally Bini Ganta ebyo byonna nga biwedde n'atwanjulira omukyala gwe mulabako bifaanani ye girlfriend wa Bini Ganta era ng'ali kutoola Bini Ganta essaawa yonna basuubira kuzaala mwana wa bulenzi. Yakiposite mukujjo kya social media ogezaako pruvinga abantu byonna balinga muwulire bya Nina Rose n'ebyo n'omuwala eyali akola mu bbaala n'ebyomwana sebyali bituufu byonna babyogeranga naye nga nina girlfriend gwe mulabako oyo akayimba Bini Ganta abasinga mumanyi nnyo kayimba akamanyikiddwa nga Pon Me. Kayimba ne Basilix Stuart and Roger yali hiti muganda wange yazimu ku hiti sezasimu omutunda okitegeera yamutunda nnyo negenda viral yatambula by the way yatambula ensi ez'enjawulo akayimba ka Pon Me. So kutasinga mumanyire nnyo Bini Ganta mbozi n'emboozi za Nina Rose ezo zatambula nnyo naye nga bakolanga mukozi wona ate ne mu industry baayo omuntu nga mukwano gwo okitegeera. So Nina ne Bini baali bakwatagana nnyo nga omukwano weguli ogwa ddala nga tebanabakwakanya bikodde boozi nga bakyatambulira wamu kale byebyo.